kituufu abantu abo bonna abatuusiddwako ekyo basooka kunywa mwenge. Mu kubuulirizaako bambulidde ekika ky'omwenge naye sikiwulirangako. Ate right now oba kiputu kiki bwe kityo bwe kiri awo bwe kityo nti bakinywa nti bali abasooka babiri okufa nti banyagwa 5,000. Kituufu nti basooka kunywa mwenge bonna ne bafa. Obubaka bwe nnyina eri abatuuze ne gavumenti, sokere ku gavumenti kubanga gavumenti mabegako awo yali eweze omwenge gw'obuveera. Omwenge gw'obuveera bagukola bangi, buli muntu alina kemiko yiye. Ate nga bomanyi ogwo omwenge bwe guyitiramu kemiko nga nnyingi efuuka ki? Efuuka butwa. Nsaba gavumenti ndowooza omwenge ogumu eguwere obutategeerekeka bulungi. Obubaka eri abatuuze, tetugaana muntu kubeera nti anywamu, naye abantu banywe ki kye bategeera. Ate abantu beepimire, banyweko katono oba n'obutanywera ddala kubanga tegulina bulamu eri gye buli. Bati ekiri eyo wansi kyo kya mwenge. Naye katulabe bwe tukwasaganya ng'abakulembeze, tulabe embeera gye tuyinza okutondawo abantu baffe basobole okubeera nti balamu.